Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Mbalamu siza ako nyumu ina Jemusi nzilo kubanga mtu laba Mwebali nyaba ulilo limi Oluganda Mwebali nyoba na Uganda Mwebali nyo abana baba dugavu Erinyali yange yenze salongo kanka kapita Ndi muweleza wanukumidia choe strefaina Elanga njine nsonge yesimba Endeso lunako uwarero Awangali nyuma asomoji Wango tabu kila walunji Oyono ye kafumu kamu ndafumu liyebo ongera mbwengula Saba sajia kabaka uwa kabaka bwa Buganda Yenzo mnyuma kanka kapita Elanga nzo mkubawele za abo kuntiko kumidia chyo isterifaina Sakole vananga abalala Oruva nyuma lwa kafubo ake enja ulu Ketu abademu no kuwabulibwa okwenkizo Baga amanti omwana atali wampisa avuma ganya nyina Elanga chitu kakati wako ngatuze Nze nganze nchikiri deba nange wano Okujio kutuso obubaka Buno Oruva nyuma lwa famile yomu genzi Umusomesa wange mumaulile Yosefu Tamale Mirundi Senior okwestula Nebagendo okweto ondela ABB Ngakubasi nzo kubikola kubia genzo okweto ondela Yefeba na maulile Nange era nako odu wako nensa bibwa Nzijende eto obubaka buno. Obubaka buno obwemba letera. Mazima nga siti ya mwentia katonda. Ngenda kusoka obuweleza. Oyose umaso moji. Saba sajia kabaka wafe. Elanga tuze kweto onda. Oruva nyuma lwa familia ya Yosefu Tamale Mirundi okusala wo. Kulembero kweto ondela. Saba sajia kabaka kubigambe bulije vitibwa maulile. Nafa abasinga na dala anze. N'omu kutu na dala we tuata andika. N'omu chitibwa Tamale Mirundi kubanze msomesa wange. Tuata andikile elimu TMO. Echali chivunuluwa anti talent management. Na yate inga anze elevi se elevyo. Nzenda li mkulido mkutu kwa Facebook okuyitibwa Tamale Mirundi official. Ngera YouTube ye ya TMO wa talent management official. Kwe tuata andikila n'omu genzi Tamale Mirundi. Obubaka wenzizo kubawa obuo kwetonda. Kwe kwabadde okubuulirirwa n'okusabibwa. Oweekitiibwa omusika w'enju ya Muzeeyi Tamale Mirundi, omwami Sali, omukozi w'ekitongole kya UN era munnamawulire atusinga, nga mu batutendese naye mwali, naye nga nze yankwatako ow'enkizo, oweekitiibwa Tamale Mirundi. Oluvannyuma lw'okutuula n'okubuulirwa n'okubuulirirwa, nze ng'abadde ssenkaggale w'okufulumya amawulire ku online. Ngera natandikira ddala ku TV. Oweekitiibwa mwami Sali, lw'enju ya Muzeeyi, fe yatusomesa musomesa waffe, yatusabye nti ye bw'amala okutuusa obubaka eri Ssaabasajja Kabaka, kibeere kya buntu ng'era teyatukase. Tujje tuleetere omutanda omuteregga obubaka bwaffe obw'okwetonda bwe buno. Ku lwa Media Choice Television, nange Ssaalongo Kanka Kapita abadde omuweereza. Era aludde ne Yosefu Tamale Mirundi Senior mfukamidde mu maaso gammwe era nga mfukamidde mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka okuleeta okwetonda kwaffe eri ebigambo ebyayitira ku mikutu gyaffe ebimu ebitaasanyusa bwa Kabaka n'otondera ebigambo ebyagenda eri Kabaka ng'omuntu ne neetondera ebigambo ebyagenda mu lulyo olulangira Ne neetondera ebigambo ebyagenda mu bwakabaka bwa Buganda ne maama w'obwakabaka bwaffe maama Nnaabagereka w'obwakabaka bwa Buganda ssaako abaana basebe abalangira ne basebe abambejja mu ekyo era nga twasabiddwa awo tujje eri omutanda Ssaabasajja Kabaka Edward Ronald Frederick Kimera Muwenda Mutebi II okutegeeza nti gutusinze Naddala ffe wano ku Media Choice n'emikutu gyonna gye nzirukanya nga producer era ng'omuweereza ku lw'omugenzi Tamale Mirundi ebyakunyiiza ssebo omuteregga twetonze tukusaba otusonyiwe n'omugenzi omusonyiwe
kubyamusobako kyabadde kyabuntu bulamu era kyampisa nze ngaabadde aweereza programu ezo nga famire ye yakulembedde nange nzijja oluvannyuma kubanga ng'oggyeko ebigambo ebyo okuyitira mukamwa k'oyo mukama waffe ate naffe tukola omulimu gw'okubisaasaanya so twetondera okusaasaanya ebitaabanyiriza era nga nnyongera okukikaatiriza ssebo wange otabuukira walungi Edward Ronald Frederick Kimera Muwenda Mutebi owookubiri tukusaba otusonyiwe twetonze mu bulamu ku lw'omugenzi Joseph Tamale Mirundi Senior era twali boweereza ate ffe twali bayizi kube yali amanyi ebingi bye yatusomesa ssebo tukwetondedde ssaako abaana bo bassebo abambejja ab'olulyo olulangira n'abo be tusobola okuba nga twanyiiza mu bigambo ebyo obubaka bwe nasabye ntandikireko mbatte omukuŋŋaanya ow'enkizo mu buweereza bw'amawulire era nga mwenna bannayuganda bwe mukimanyi Tamale Mirundi was a very undisputed journalist abadde musajja wa naggano ng'era amanyi bingi ebyo nno ffe bye yatusomesa ebyayitira tubyetondedde kansinziire wano neetondere n'abalala bonna abalowooza nti ebimu tebyabasanyula era byali bya buntu twetwetondera ebyo erimmwe abasigadde ng'oggyeeko Ssaabasajja Kabaka ebyayogerwa ku ye nga byali bituufu era nga byali byakulwanirira bantu era ow'ekitiibwa omuteregga obubaka buno obuzza okuva ku Media Chase butereevu n'olutambi luno lukutuukeko n'ab'enju yo kaakati tulina ekitabo ky'ebyafaayo ekitabo ky'ebyafaayo ebyo bye nasabiddwa nti nabyo mbikooneko akatono si nze ŋŋwanidde wabula mu buweereza bw'amawulire Joseph Tamale Mirundi omusomesa waffe yali wa mawulire kiki ekyagendereddwamu erimu abawagizi baffe abawagizi ba Joseph Tamale Mirundi Senior kiki ekyagendereddwamu famire okwetonda kanki bategeeze famire y'omugenzi Joseph Tamale Mirundi Senior nga naye mwana eviira ddala eri ku jjajjaabwe John Ssembuya onono John Ssembuya yaweereza eri Ssaabasajja Kabaka mpaka nga wa myaka 82 John Ssembuya y'omu ku basajja abagundiivu abaaweebwa ne ku mayiro 8 ng'era ono obwakabaka n'enkolagana ebaddewo emyaka n'emyaka eyaleetedde Oweekitiibwa Mwami Ssali okugenda okwagala okugikubako enfuufu n'okugiddaabulula kubanga famire ebadde empeereza ewa Ssaabasajja Kabaka mu biseera ebyo ebiyise empaka kati John Ssembuya jjajja w'abaana bano abamu be mwalabye batambula okutuukayo yaweebwa mu bwakabaka olw'obuweereza obulungi square miles 8 onono naye yazaala abantu abaganda abaweereza obwakabaka ebbanga eddene omu ng'ayitibwa Kigundu Antonio owookubiri ng'ayitibwa Nakabugo Anna nga n'owookusatu ayitibwa Yohana Mirundi. Yohana Mirundi yazaala Joseph Tamale Mirundi. Oyavaamu John Mirundi, Joseph Mirundi ne ba Mirundi abasigadde. Saako n'abaana ab'obuwala abamu be simanyi mannya ne be sisobola kwatuukiriza amannya. Nja kwatulako abo bokka be mmanyi. Kaakati John Mirundi n'abeera nga ye jjajja w'abaana ate nga ye kitaawe wa Tamale Mirundi. Mu baana abasatu omuweereza w'obwakabaka John Ssembuya be yazaala yasalawo n'awa era n'ayambako Antonio Kigundu okuweereza obwakabaka. Ono nno yasfa omwaka ngwerabiddemu gwantegeezeddwa naye kiteeberezebwa gwali wakati wa 98 ku 12 sikyajjukira mwaka mutuufu
naye ngono yaweereza ng'owegombolola mu bwakabaka. Kakati omwana wa jajja wa jajja w'abaana bano be mwalabye taata waba taata wa jajja w'abaana bano abagenze okwetonda era naye yaweereza ng'owegombolola. Nandi kife bannabuddu Antonio Kigundu yakolako ng'omusigire ne mu ntebe ya bwapookino. Ffe bannamasaka mu bwakabaka bwa Buganda twakwasibwa obukuumi bw'empisa. Kitegeeza lwatu nti famire eno ebadde ya mpisa. Olaba abagisigira okuuma entebe y'obwapookino mpaka entebe ya Pookino bwe yakomawo n'eteekebwa mu mikono egyo. Naye nga Antonio Kigundu yava ku bwegombolola n'aweereza okukuuma entebe y'obwapookino. N'olw'ensonga ezo ze zaasinziddwako okwongera okuttaanya n'okuzzaawo omukwano eri obwakabaka bwa Buganda, kubanga obuweereza bw'obwakabaka obubaddewo mu abo be njogedde tebwaweebwa ate John Mirundi taata wa Tamale Mirundi wabula mu famire bubaddemu. Oweekitiibwa Mwami Ssali yawandiika ebbaluwa ng'agiwandiikira Ssaabasajja Kabaka mwennyini. Tweyanze nnyo Omuteregga okusonyiwa ffe omwagalwa waffe, nze omusomesa wange n'omuddiramu, kubitaatambula bulungi. Tweyanzize era twafunye obubaka nti n'ebyo ebirungi wabiraba era byakusanyusa. N'olw'ensonga eyo naffe abaabifulumya kituwongera amaanyi nti twafulumyayo ebiyamba ne twetondera ebitaayamba. Tweyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka, tweyanzeege. Obubaka obwo twabulabye mu lukiiko, Oweekitiibwa Katikkiro Mayiga ng'aleeta obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka, era ne tukitegeera bulungi nti nno ebigambo byo tunaabitwala nga kintu kikulu. Kaakati ekyabadde emabega w'okwetonda kwa famire yeyo history abagoberezi baffe ababaddewo ebbanga ebyafaayo ebyo mubitegeere n'okwongera okubibajjukiza nga tubiyisa ku mukutu guno. Weebale nnyo okutusonyiwa ffe nga Media Choice tuteekateeka olw'okuba nti omusomesa waffe tetukyamulina obuteekubagiza, era tugenda mu maaso n'okugaziya empeereza gye tuweereza ku mutimbagano. Enno mulaba Media Choice ne kampuni ngazi ne bye tukola bisukka ku bino newankubadde nze akyanywedde olwendo mu bannange mu buweereza. Nze gwe musinga okumanya nkyakulembeddemu, naye emikutu tulina mingi nnyo egitali gya famire ya Mirundi wabula egyaffe Mwami Mirundi kwe yali akolera ng'omuweereza ate ng'atuyamba nnyo ng'omusomesa. Kangende ku nsobi ze twakola mu buweereza bw'amawulire. Twakola ensobi naye ate twakola ebirungi bingi nnyo, naddala mu kulwanirira abantu ba Ssaabasajja Kabaka era ne ku nsonga ze tutakkaanya nazo. Kituufu bingi nnyo bye tutakkaanya nabo mu bwakabaka bwa Buganda, era nga tulowooza nti kituwa enkizo nga bannamawulire abafaayo ku bantu okwogeranga ku nsonga eziruma abantu. Omuntu ge twali tukyasinze okusinza nga newankubadde Mukama yamutuggyako mangu yali Tamale Mirundi, ng'era nze naye bwe tukwatagana mu mwaka gwa 2016 okutandika okuweereza naye kyampa nnyo enkizo, kubanga si yeewuuyo yekka ffe na situerya ntama. N'olwekyo kuno kuwera tewali nsonga yonna nga bwe tulayira mu buweereza bwa Ssaabasajja Kabaka nti akukanyugira embazi kirugirumya mannyo w'oligwa we tuligwa oli ne bw'alibeera mu lubiri ne yeerigira ku bwakabaka bwo tetulimutaliza. N'olwekyo obubaka buno tubwetondedde eri Ssaabasajja Kabaka n'ebyobuntu, wabula abamenyaabenya obwakabaka be tulinako obujulizi nga bali mu lubiri e Mmengo temweibaala mwe tukyabakolerako ddala okubategeeza nti obwo gwe mulimo gwe twawaayo. Amawulire galiwo ku batooki mu gye mwekeekera mu kizikiza mu kuttatta n'obwakabaka, oli wa ddembo tulaba obubi, naye ebiseera ebisinga ensonga zino tuba tuziweereddwa. Ate kaakati ffe ab'omulembe guno omugenzi yatuyigiriza okunoonyereza, tetukyamanyi na kwogera byanjwanjwa. N'olwekyo waliwo abamu abatandise okuweereza obubaka eri ku bantu abo abagenze
okwetonda. Ebyokwetonda tebyetondeddwa abo baba mu bwakabaka. Ebbaluwa yabandikibwa oyo yennyini mwenye. Omusajja Ssaabasajja Kabaka. Oyo ye waffe Cuucu Magulu Nnyondo. Era teyateekako bantu balala bonna. Yenna yenna analinnyirira obwakabaka. Bubaka buva gye tuli temwabutuma. Naye kitukakatako ng'Abaganda okuteeka mu nkola ebyo byennyini bye tulowooza nti mu buweereza bwaffe biba bigwanidde. Tweyanze nnyo Katikkiro okukitegeera nti ebimu tetujja kukaanya nabyo nga bwe wayogedde. Ate nga era tekitukakatako kubyogera nga bwe byogerwa. Nandiki tetuli muzindaalo gwa bitali bituufu. Ffe tuli muzindaalo Voice of Reason, ekyo kye kyatusomesebwa. Ebirala bituyitako era tukkirizibwa okuwabulwa, naye ate tetutiisibwatiisibwa kuweereza bwakabaka. Obubaka obwo bubadde bugenda eri abo abasobya obwakabaka ne mwagala muyitire ku Ssaabasajja Kabaka mumwekweke mu mugongo. Ekyaddala tujja bakolako ng'amawulire bwe galagira. Mu mawulire tusaasaanya obubaka obwo n'okuba tooki. Actually tutaikawo ekitangaaza nga kitaala kya nseenene ne tubaanika. N'olw'ensonga eyo ku lw'ekitongole ky'amawulire ekya Media Choice Telefina, ku lw'abaweereza abakwata kamera, amataala, abatema ebifaananyi, abanoonyereza, mutusonyiwe ku byayitira ku mukutu gwaffe nga taamala mirundi yabyogera. Nga bwe mwamusonyiye, twetondera famire naddala ddala si ey'abaana wabula ey'abakitaffe nga mwami Ssali. Kubanga tukuwadde obuzibu bungi nnyo, obadde otuwabula n'otuyita n'obaako by'otulemesa, naye mu ngeri etali nnungi ne tubiyisaawo. Bwe biba nga byakosa obukulembeze bwo mu famire, kasita watubuulidde, ntegeeza babbulooga mwenna oba abo bonna bonna bavulooga video blogging, ba online content creators, saako n'abanoonya amawulire agagenda ku Telefina nga taamala emirundi yabadde ensibuko yammwe, neetonze ku lw'abo abatasobola kufukamira, naye kya buntu mwetonde kubanga abadde atukulira era abadde atuwabula. Ng'era bwe mwategeezeddwako nga mmasimu mwakubiddwa abataasobodde kubeerayo mu meetingi, mufukamire ku makamera gammwe mwetonde ku lw'ensobi. Kubanga mu buweereza okola ensobi ng'abyogera agikola, naawe abisaasaanye ebitali bituufu ogikola. Wabula mu mukyamu mwe muve engolokofu. Akaakyama amamera tekagololwa. Abataasobola kwetonda tujja kubatwalira mu nkola ya kaakyama amamera. Naye mwetondere omuteregga, temumukoze bulungi ku byamunyiiza ate abadde tatuddamu. Mwami Ssali abadde asinga mwami Joseph Tamale Mirundi Senior emyaka. Bw'olaba ng'omusajja omukulu eriiso ly'omukulu awaddugala weewala, balina w'asonze. Bavloggers ne babloggers temwegezi waza nnyo. Ate nga kitammwe mu kazannyo k'online kambabuulire. Baabalala basobola okubeera bakitammwe mu mizannyo gya TV. En online nnyina eddaala eryange nga kankaka. Ekyaddala nakolamu mu bintu by'obuweereza obwa content ono kambabuulire. Tulongoose omulimo guno tugutereeze. Ate mbabuulira bakaakyama amamera. Ebyaddala temwetonda. Yogera eri bannamawulire abagundiivu si be mukyaza. Bagesiti bammwe baddembe okweyisa nga bwe mwebeetaaga. Era ab'ebitiibwa ab'enjawulo abadde baweereza ne Tamale Mirundi ng'okimanyi ne lwasooka okumulaba nze namukulaga, nange nnyina abaamundaga abaamunsookako, abasajja abakulu bo beekuumye mweyo. Bw'olaba nga mwami Ssali yeetonze, kikoleko mu bunnambiro omukutu gwo naawe weetonde. Kuba Ssaabasajja Kabaka kye kifundikwa ekisembayo mu bwakabaka. Ekyo bwe kivaako tumuyita kisikirize kya Katonda. Tewali addako obadde wa Mukama Katonda. Kakati bwadde ne ligambwako bannyini lyo mwe muli bange. Kambagambeko, mwesootinge, mwetereeze era n'okukwongera ennyo okukola obusunsuzi. Yesu mpeereza, naye nze editor wano. Waliwo ebinyiiza n'embiweereza nga njagala ensi ebigirira, ate si erya ntama, ate sitiisibwatiisibwa. Y'emu ku nsonga ezinnyambye okuwangaalira wano n'embeerawo ebbanga. Era nange gwe mulimu gwe nasalawo. N'olw'ensonga eyo, mu bowembofu obw'ekika ekya waggulu abaafunye obubaka n'abataabufunye
nga wafuna kaka sente mukola content mutamale mirundi nga yogera kukabaka fukamira ku kamera yo kuwakolera omusango kuba wetondira kabaka taina kye yatukola era tatuddanga mu atenga kye kifundikwa ekifundikwa nkwesemu ebigambo bingi nnyo webulire boba muganda situjja kumansa ntungo bana abambala lugabire kutegeera abagala okwonoona Bible beyogera konti abambala lugabire bali kwata mu buyinza enseri bona abona kakati tusubirwa mu bannamasaka mwabaine emikutu nga mwagikola muva masaka mwesi njya kukwata ne kiboko bwe munaagaana kubanga omulimo gwa fomu kulu fe kukuuma mpisa mu bwakabaka n'olwekyo mwabe masaka sibabulidde mbalagidde sibakoowodde wabula mbaweereza obubaka mufukamire ku kamera za mwoko mwetondere kabaka temwetondera minisita mwetondere kabaka n'abagereka ab'ebitiibwa abalangira n'abambejja bassebo mubetondere abalala tunakitunulamu betwakola ensobi tubetondere ng'abantu twetondera Ssaabasajja kabaka waffe abaweereza abo abali wansi we abo boyamanyi n'obuweereza n'ebyabatuma bwe bakola ensobi era bulijjo tuboogerako mbasabye ng'era bwe twasabiddwa ky'oluvannyuma lwa famire ya muzeyi Kyamala emirundi eyaabwe bataata so Ssaabaana eyaabwe bataata ngaffe bataata mwami Sali mukugu nnyo mu mawulire era ffe ng'abamuliraanye bye tuli ebimu bye mulaba tukola byatusomesebwa ebituyitako bituyitako lw'amaanyi ga kivubuka n'abamu bituyitako lwa buteebuulirira naye owaaye it is never too late ate ng'engero bwe zigerebwa azaala ekibi takiwongerera tubikoze naye tebatuvuddeemu obubaka buno kyensonga okuuma oluganda n'obuweereza obwali mu famire ya Kyamala emirundi nange nga kanka kapita kitanga nzala ye katikkiro w'ekika kyange kyampisa newankubadde nga ekyasa mu buddu gye nva mu kika kyange abayita bamanya ga Nakigoye baani ffenna n'abaweereza abaffe ku lwange mbakakasa nti kye nkoze nkikola mu mutima mulungi nga sikakiddwa era twabuuliriddwa bangi abatannavaayo be baakakyama amamera be njogerako oba banavaayo oluvannyuma buli omu entegeera ye ategeera ku makya ategeera ow'ekira ategeera n'alivaayo kawungeezi lwali baategedde mbeebaza nnyo era n'ennyongera okwetonda waligwa we tuligwa ow'ekitiibwa omuteregga Kafumu ka Muwunda guno gwe mukutuwunza nga nze nfuddeyo nnyo n'okuteekako abo ab'ebitiibwa ebizaale mu buwangwa neetonda ku lw'ow'ekitiibwa Omutaka Kasujju si wa kitiibwa bwe mwogerako nti wa kitiibwa mba mukakkanyiza kuba eryo ddaala ttono nnyo ku kyali Omutaka Kasujju Lubinga Omulangira Katebe abalangira n'abambejja n'abalala be tusobodde okuba nabo mu kulungamya obwakabaka kye kino kye nkoze ate bo tebaabaddemu mu kukiŋŋamba wabula ku lw'omuntu w'enkyazizo okuva mwaka 2016 bwe mubaamu programs kuba omutimbagano gutereka era birutubalibwako n'akatambi kano ku lw'ekitongole kyaffe tukakoze wakati w'obutakakibwa wabula okuwabulwa ab'ekika omwoyo gw'omugenzi Kyamala emirundi guli awummula mirembe ate n'abo abalowooza nti kye tukoze tekyalibadde tekikola ne bwalibadde mugenzi waali si mmwe mututegeerera katutambule n'ekitambula kubanga ffe tusaba kisonyiwo mwe temulina gwe mwazza ffe tulina gwe twazza era ng'obutambi obw'enjawulo abantu bazze babulaba nsembyayo abalina obutambi obwo kakati twetonze ebyaddala mutusonyiwe n'obutambi obwo mubugatteko ne kano nti omuntu akola ensobi nga Prodigo Son ku lwa Kyamala emirundi naffe bwe yatendeka ekyo tetujja kukiddamu tukola obweyamo eri omuteregga oyo wange otabukira walungi Edward Ronald Frederick Kibera Muwenda Mutebi owookubiri mu bantendeka amawulire gwe nsembyayo era yakimbuulira nti okolanga ebintu byonna naye kabaka tomwerijjirangako kubanga bw'ove wa kabaka odda wa Katonda abaganda tetulina mulala gwe tumanyi kyekyaddala gwe kiruma kimulume naye tetulinayo mulala gwe tukola ki gwe tumanyi nsembyayo nga njogera ku w'ekitiibwa the retired honorable major Haji Abdul Nadduli erijinya eryo ntera okulyogera kubanga y'omu ku basomesa abansomesa nti kabaka yeewuuyo azaalibwa guli musaayi yensibuko
abaddugavu mu America banoonya gye baava kati ate ffe tujolonge gye twava nga ate tukyaliyo nedda nedda mutusonyiwe wabula nsembayo nga mpera titolowooza nti nno osese tolowooza nti nno tunaakusonyiwa gwalowooza nti obikola ne bwekweka mu mugongo gwa Kabaka ebyaddala obwakabaka bwaffe bakopi era ng'ekitikkiro kyaffe ekifundiko ekisembayo abeera Kabaka bw'onaakola ensobi tujja kukukolako kiddamu ogwokusatu bw'onaakola ensobi tujja kukukolako ng'amawulire bwe galagirwa erinnya yenze Ssaalongo Kanka Kapita ku lw'ekitongole kyaffe kya East Prime n'omukutu oguyitibwa Media Choice Telefina ogwo oguyitirako amakutu amawulire agayamba abantu obubaka obwo mbutuusizza mbasiibudde nja kubalaba mu mboozi endala. No, you're the same, you're the same.